Oyo ye Richard Kikonyogo akabidde Mumaaso ga Ssaabalamuzi w'eggwanga Alphonse Wenyedolo mu kuwaayo okwemulugunya kwe olw'obutafuna bwenkanya mu kkooti ku nsonga z'ettaka lye erisangibwa mu disitulikiti y'MPG lyagamba nti lyamusibyako mu kkomera wakati mu kukulukusa amaziga Richard Kayongo alumiriza ekitongole ky'enguudo ekiyunula okumuliisa kakanja ku ttaka lye lyeyegulira ku ssente ze. Ne tugamba yunula loya n'agiwandikira n'agamba wati aliwo omusango okugenda Mumaaso mu kkooti. Yunula n'etuddamu n'egamba ekimanyiiko terina kwegenda kuwa ssente. Wayitawo akabanga n'egamba ssente n'etuwandika ebbaluwa n'egamba ssente kezireete mu kkooti. Kiyongo ennaku eno agiragidde mu lusiisira lwa kkooti y'omuntu wa bulijjo olutegekeddwa essigaddamuzi ku kisaawe Kololo. Abantu ba bibanja bateekemu empapula, baloya ne bateekamu empapula okulaga nti bali tebalina kakwate ku ttaka lyaffe nga nabo bagamba oli bwe twawangula ye yabakuza. Olusiisira luno abantu ba bulijjo balujjumbidde wabula kumpi bonna abalwetabyemu okwemulugunya kwabwe kubadde okwetoloolya ku nsonga za ttaka. On December 2020, there was a woman who was tortured naked, put onto an open picker, drove 17 miles naked. Ntambudde n'okutuuka kaakati emyaka giringa 18 etaliyo zamuramwa omuramwa gwaleeta nkaba ndiyo mukooti ntungamo kundabire ndiyo mukooti ntungamo. Bano luno basanze kulisonga mu bakulembeze ku mitendera egy'enjawulo omuli ba RDC wamu n'abalala ebitongole bikuumaddembe wamu ne bannamateeka be bagamba nti basinze okwenyigira mu kukumpanya ettaka lyabwe. Kiyayo ettaka nalifuna kitangaefuna mu 1972 nga tulifuna okuva kwa Mwinyi Muzungu ate Haji Ntekendu mutano Sheikh Ibrahim Nkanji. Ekali iti etakadiri gombe wa chiso. Ye minister we nsonga za semateka ni sigidamu zinobati mau. Mkugela kwe achomede bitongole bikuumaddembe ebiwo obukuumi abenyigira mu nsonga z'ettaka mbudde w'ekiro eri abantu bagobaganya abantu ku ttaka lyabwe. Bwatyo naawe abagobaganyizibwa ku ttaka lyabwe nti byonna ebibalumya omutwe ebyakufuuka lufumo mu bbanga eteri awala okusinziira kwa lipoota ey'omulamuzi Catherine Bamugemereire ekwata ku ttaka. Ayongerako nti olw'okweyongera kw'emisango gy'ettaka mu ofiisi ye yandirowooza ne ku ky'okutonda w'akakiiko akagendemu okuwuliriza okubbibwa kkono okununula ebyobugagga by'abantu akayitibwa Stolen Assets Recovery Tribunal. I know bad news travels faster. Tomorrow I will see headlines that villagers grill the Chief Justice. You know, things like that. I know how you people write. Okay. Obula Ssaabalamuzi Alphonse Wenyedolo banaba wabudde okwettanya enkola y'okugonjera emisango nga bayita mu kuteeseganya kiyite alternative dispute resolution mechanism. As the third arm of government, the judiciary is not the third arm of government. One of the three equal power with parity of responsibility with the other two arms, namely executive. Lwetabiddwa mu bitongole bikola ku nsonga z'amateeka n'obwenkanya nga basabye abantu okubyettanira ennyo. Karo Nakibuule yabadde ku Radio TV Amasukkulumu.